tewetala tolya nnyo bagenda nebambala mufeyo kubako bambala obukoti obupale bukomye nebagenda basiba epesa amazo okulya olwongo yenna yenna olubuto ne lujjula gas yee banange atebye ebyekango tebimanyi buko esawe yo owuliriranga wetaga okwetakuluzako okwetekuluza. Do you know why? Because you're nervous. Yes. You know you're the center of attraction. Buli muntu atunulide gwe buli muntu abuzo mukaliwa. Omuwala natero fuluma. Nebigenda byegatta. Obuto n'otandika, you get butterflies, you start panicking. Ogasse, otaddeko eshabwe, otaddeko ebinyeebwa, otaddemu mayonnaise, oli ku salads, otaddemu avocado. N'emmere ebika byonna biri ku sowaani yo. Salads. N'oluwombo romuko. Ate jjukira baba gamba tolekaawo. N'avaayo nga yenna alinga diikuula.